Ate mwetu mubuli nsonda, abasajja beyongedde okubanga tebateeka akazito ku jeno Yoweri Tibwabula Museveni. Oluvanyuma olwekyo ekyabaddewo ku Paalamenti ey'eggwanga erya Uganda, omubaka amanyiddwa nga Zake yataddewo obunkenke oluvanyuma lw'okugamba ate eyabadde Deputy Speaker Tayebwa Thomas n'amugamba nti byonna tubiteesezzaako naye ffe twagala bantu bafe, lwaki bawamba abantu buli lukya. Ebyo byonna nga bigenda mu maaso embeera yonna Zake gye yataddewo, ate kyaddaaki ekituuse ku City Hall olunaku olwaleero oba wali awatuula aba KCCA ebadde nsasa genjereere, ababaka oba bakansala mugonde mu City Hall mu KCCA bafuddeyo mbukambwe obw'ekitalo, ate ne bawanika ebipande mu bbanga nga bagamba ekintu kimu: twagala bantu bafe ababuzibwawo, twagala bantu bafe be mubusiba muwamba buli lukya. Abakulu bano bataddewo embeera era ne balagira ddala obutali bumativu olw'ekyo ekigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda, naye ng'ate basitudde ebipande waggulu nga baleekaanira waggulu, era abadde akyeyalinga olukuŋŋaana luno naye atuuse ne bimutabukako ng'ate mwattu talina ky'agamba bantu olw'ensonga nti obusungu bubadde bungi ate nga n'obukambwe bungi. Bawuza ekintu kimu: twagala bantu bafe be musiiba muwamba, twagala bantu bafe mbakomyewo, ate mulekere okuwamba abantu, naddala aba side eya opposition. Yembeera ebadde wali ku KCCA era nga tugamba ekintu kimu: likinga, commentinga, era subscribinge wano ku PROJOURN Media.